ennaku z'omwezi zaali 26 mu mwaka 2017 mu mwezi gw'okusatu essaawa zaali 5 ez'okumakya olunaku lwa Sunday. Ekigambo kyayogera ku baffe oba ababasa ekimu n'ekigambo. Pawulo awandika n'agamba nti abaffe basenga omwoyo ku bikolwa ebirungi. Obubaka bwabuulirwa nnamulanda maka g'oluganda Musoke era nga ye yabuulira ekigambo kyatandika bwe kiti. Tusenga busenzi bwanaalaba ekirungi ekiri mufe balitusenga naye kaakano bwe batunula balaba nga siri baavu kitalo olwabagamuloganbasitalina mukusoma busomi n'ebyenjiri baali bakodda nokubuulirwa tebalina kati abo ngenjirakoki kuwulira naye no balimba kubanga omuntu asobola okubeera nga alina byonna kati nti baali bagagga bayimbi ba mwoyo tekyasoboka okubaawo. Yusufu teyafuna migabo ebiri ebbaluwa ya Tito essuula ya 3 tujja kuva ku lunyiriri olw'12 wabula olunyiriri lwetwagala okusimbako essira lwa 14 naye Tito essuula ya 3 gye mulimu Tito ez'oluzungu nazo mujja zikwata onye olw'ekumi n'ennya otujja tusomako mu luzungu tulabe olugamba agamba bwetumangate majoli oba tutiko fuba okujja gyendi anika pooli kubanga nkesezza okumalira eyo ebiro ebyenjawo olunyi olw'ekumi n'esatu fuba okubasibirira Zeena ow'amateeka ne Apollo baleme okubulwa ekintu olw'ekumi n'ennya era abaffe bayiga okussangako omwoyo ku bikolwa ebirungi mu bigambo ebyetaagibwa baleme ng'obutabala olw'ekumi n'etaano abayinange bonna bakulamusizza olamuse abatwagala mu kukkiriza ekisa kibeerenga nammwe mwenna abatwagala mu kukkiriza ekisa kibeerenga nammwe mwenna olunyiriri lw'enjagala lumamusoma mu luzungu lwe luno olw'ekumi n'ennya kandusome lugamba bwe luti era abaffe bayiga okussangako omwoyo ku bikolwa ebirungi mu bigambo ebyetaagibwa baleme ng'obutabala nsomera mu lungereza tuwulire wa King James and let ours also learn to maintain good works for necessary uses that they be not unfruitful lest they fail to bear any fruit eyo egambye etya our people must learn to spend their time doing good in order to provide for real needs. They should not live useless lives. They should not live useless lives. They should learn to avoid losing what? Useless lives. A Christian, a believer, must live a fruitful kind of what? Life. But unoga kuchiba na chibkwe. Unoga nukula po mtu. Leto uyimba. Nga naote sobre watu kuleto uyimba. Olonde kuba mungalo nesisobola kufamuka mu buli kiso kyonna kyonna ali awo okuwa obujulizi nagalanga ayongera gejja mutwe owulizi ogo naye ng'ebigambo by'omwoyo talina kintu kyo owange soma tuwulire evanjiri egambye soka osome eyo wamma bwe bange efaanana naye soma mulimu enjawulo soma And let our people learn to apply themselves to good deeds. Yes. So as help cases of urgent need and not to be unfruitful. Yes. So somebody used to know that we have a day. For our people should not have unproductive lives. Please. They should not have unproductive lives. Umuntu nabeerawo nga tali protective at all. They must learn to do good. They must. It's a must. Oganda, you don't know how to do good. If it is costly, or rather it costs you so much in order to do good, please raise those funds and provide for yourselves. Because you must learn to do good. It's a must. Yeah. Mm-hmm. They
must learn to do good by helping others who have urgent needs. Watu wetu nao wajifunze kudumu katika matendo mema kwa matumizi yaliyo lazima ili wasiwe hawana matunda. Temo vi kao
ne tutambula bwetu ne polampola gasogesome baba mufi neze bali bewafi kubanga singa bali bewafi bali bali wamu nafi ne batu bamu era balabisibwe bonna nga si bewafe nziramu baba mufi kitu neze bali bewafi kuba singa bali bewafi bali bali wamu nafi ne batu bamu era balabisibwe bonna nga si bewafe soma tuwulire agambye ate mu Good News oyo They went out from us, but they were not of us, for it had been for us. They would have continued with us, but they went out, that it might be plain that they all are not of us. They would have continued with us. So much for you. These people really did not belong to our fellowship. Really, they did not belong to our fellowship, even if they did participate. And that is why they left us. If they had belonged to our fellowship, they would have stayed with us. But they left us so that it might be clear that none of them really belongs to us. And then we never made any loss. If we again. So many of these They went out from us, but they were not of us. For if they had been of us, they would no doubt have continued with us. But they went out, that they might be made manifest that they were not all of us. In fact, their going was just a matter of making manifest that they never belonged to us. So we say to you. Walitoka kwetu. Lakini hawakuwa wa kwetu. Maana kama wangelikuwa wa kwetu, wangalikaa pamoja nasi. You would have stayed with us. Lakini walitoka ili wafunuliwe kwamba si wote walio wa kwetu. Wafunuliwe kwamba bajiongeza wafunuliwa. But you okay, but be okay, but the dedicated to that about it. They were fine. Why did you go back? Ngomwe plani ya aluwa ya umabumi.
naye nga abooluganda abasajja empaja ezisembezezebwa bapetero ba Uganda abafalisaayo babanyagako ekintu mu ngeri endala nga babafudde abalokole bano abaaki abaatumutembereza omanyi bali mu kicaki omu Uganda naye ate sibafuze ab'okuntika mu kanisa olyayinza n'okubeera wansi wa bisopu atalokokanga nga yamukulembera naye nga bo bali omu Omurundi, Omutai, Gunazi Sanzi, Omurogo, Itukusendeleza. Tumula mu bubiina ogwo tumula olabe
ababagama tibali kubafu kubanga fachuli kubamu kama kala rafu bebaliwa bebali sechi mu mkulitu wakwati wakomi mkuru ulite abu abaluwozo kutuwana wana kubamu kama wafu abataliba lame bamu salaba abataliba weleza bamu toza abu na haya bantu wabama nye tigendu na kubanga fulotuwaru kukatuwano wina chekwe kero omutukiri kubanga na wanga mula mula kukiriza elaba te nime meme ya nite msa nukira kubanga nime yokuwa kari lopetuli wakunda nima tuli wakubenda maso aho abama nye mkama wapiti ya tuisira ya tuisira abula mumuta kwa ho obi nyo mundi tufunye eyo nyongeza obi te tufunye omkama wapu kumutio kubula mute kutu njidwa ko we guli hela gani fane nyele kubwa tatula sika manja alabi sena jana atashua tuga matatu ya zama njiza wewe ya afunye na ade kumine kumi ya bafi na mkukiliza gambi sino kutuza akashu manaba kuwa yasu mizikwa mbola remo kufuna nga fete tuko nchi nga tituli uo wano uwa ya zama njiza umutuka avero mulima na ikatona wa mazima chogora uya wandi kila tito tinja kusomoru hilo lewe ya mwandi kila tito nga wandi kila tito sule soka ya soka na kwe seti kama kumana wange tito uudite na muomu tulizi nchi ya yongi na kukatonda hata yu za kulimba temubwa wano katulikuweko mchito katonda wali hati mchito mchaliyo mulawewe ya wandika esule soka olinyo uro kumi kansoke kumi yoro soka mwurile ya barua yeti esule soko kumi yoro soka mwurile ugamba wewe paulo mudu wa katonda ero mtume wa Yesu Kristo ngo kukiliza kwa baronde ba katonda kwekuli nokutegeera amazima agali mu kutya Katonda onyolo okubiri mu kusuubira obulamu obutaggwaawo Katonda atayinza kuyimba bwe yasuubiza ebiro eby'emirembe bwe yasuubiza ebiro eby'emirembe n'emirembe nga tebinnabaawo olwokubiri mu kusuubira obulamu obutaggwaawo Katonda atayinza kuyimba bwe yasuubiza ebiro eby'emirembe n'emirembe nga tebinnabaawo yayogera ku Katonda nga Katonda atayinza kukola ki kuyimba kari ya gama cha ituwa ula wa mutangu hao watu ya suza atingi Katonda atayi za kulimbe chote ama zima tuliwewa esasa kristina makutuka tuki nga kumitumia seno mkama wa suri vajibu leo nyongeza tobi funia kumu nayo mchala jazi tofa ayo wa mkabu kuweguliku mchongu aji ogo ula tuwala gana bramu obutangu hao chava gamba wati mwiso kemu nonyo wa sabakawe nobu kukili huwe nebilala ebiki ebintu bili bongerwako mukama gwekitibwa musoka munonyo gwakabaka bwakatonda n'obutukirivu bwakatonda nebilala ebiki ebintu ebyo mukulu obyo byo muzileta ebyo munsi bili kola ki bili bongerwako musoka munonyo gwakabaka n'obutukirivu we nebilala ebyo bintu byenseno bili bongerwako natije ebintu byenseno yagamba bili bongerwako amakuru byeyongerwa kuki ku muntu afunye obutukirivu bwakatonda mtu anonyeza kutukirivu atunawa kwa kama kwa Katonda enyongeza jafuna nga chali mwili munu bintu bya mwisi munu kari ya yogira kubitu nga nyongeza nena yogira kubwa kama kwa Katonda anonyeza kutukirivu wa Katonda ngomu kavu uvide it's a share ate it bonus uvide miya bonus omutu watakuwa bonus omubanja bonus wamisa genda bakulie kwa ina waka saja kasu ndanga enaka ya majani kwa ya kareo za chikumi tiye nga sena ake chikumi za agakua kwa ya kate kwa nga mga imba aka imba nga tika ake chikumi zego nga sena aka tundu nsima jine ne inyo onge java kulie nga yuke na kwa inyo onge java kulie inyo onge java uli si awa bibili yoyo awa chikumi yono anyo onge java kulie nga sena yuku janu kutununga kumge zago ebintu byomuzeme nyongeza tutwebaza mukama katonda okuliza ebintu alina tulibagaga nyo kuta mukipimo tutufinye ko kunyongeza ebyo munafu atalina wadaka gali mama mini munange ebyo okuzala tena wadenga tu tuze tuende ke kalungola bisi enaku yankwata ekiseera kituka ekyogola bakanga tumaze olukungaana omukazi naye bakabwatu wati kusuli nga saina una kakeza kata dewe muka kome atika naironi nechana che nachibika katungu kakabu ya kanaironi
But abago ukoyo muzimu kwezi mune kugana ukugenda. Kwa ukugulio fene kutagenda. Osoporo kwezi ya kusimoni umurogo. Umuzaja Filipo ya genda Egypt. Ila mkama ya mtuma special. Na mkama ni kwe mweleza waba samari ya warumbi. Yahudi le njiji kalisa nela vika. Na waba tiza na wajua na umu ya mtukubu. Wapeto yoneo kana na wakena na sabira matu wajua umu ya mtukubu. Wawulidi. Ya nizimu jaa kundu umurogo na joja. Atene kusigara ngobu kusabu wago nga umu ya mtukubu tegufuni. Natena hivyo tuwaazioja. Nasa niko kudayari nionye kumisoti ya visu. Ya mani. Pamreka wa mwambuti. Muka mawechi tiwa. Kani nuka kakano mwenaje. Ilana hiyo kama chumana jizu. Zizu nchini pepepe. Mbele yaba na njiwe mbwa. Kwa mkazi neja. Chitupu chaba na vanyo kusoko kukulia. Kwa mru kukulia. Na mbwa ni zile kukumu. Kwa mkazi kwe kumuomu. Na mga machuwa mwote jira choga. Ba yuda ya first. Ba mawanga. Next. Kule mwenye hivu waji. Kwa mwenye hivu waji. Kwa mkama tu mkaza tuwa gani ya sebo mkama wafu. Mkuliko. Kwa mkaza msaidwa poli niki gale medeko. Sebo mwana wange. Mkama wange nyambo wanyo mwana wange. Mwana wange mkama wange jari mwanyo mkuma. Mwana wange mkama wange jari mwanyo mkuma. Mwana wange mkama wange. Sebo mkama tuwa uti ya. Kwa mkazi ngati ya kanya ya. Ha. Mwufu ya kona mwe. Mwufu ya satu miwa. Kwa mwenye hivu waji. Kwa mwenye hivu waji. Kwa mwenye hivu waji. Kumukazi siyabaa limera. Yoreka na zamba siyabaa zamba gari ugira. Ika itamu kwa akoli. Ajina bano makayana na muna yati. Zimuna nisatu mizu. Kukujakele nyumba ya Israeli. Kinze mizu kutu mbele ya bana ni njue mbwa. Kumukazi na arama ambari ya kuli maa chelo yoka. Na amu gamba ndisebo. Abale babaro. Kumukazi wa hine bana ya hino kubikuli. Wanabe nsipie yyo. Mutu kite chikamu cha shukwe. Wanabe nsipie yyo. Nesiko nga mweli ya kukiriza. Mwaka mafuku ya ugera ya sinaraba kukiriza. Sinaraba baantubali mwesiko. Ye uye chintwe. Ya kala mwaka mafuku ya ugera ya ugera. Mwaka mafuku ya ugera mungero zaba nabi. Omano poiniki. Nena achusa ya ugera mungero. Uli. Ishi osho communicate ni nipare kwasi. Kone ya gama ni hizwa ndo kudiyemeri ya vana enjo kanjuwe mbwa. Noni na gama chichuku mwana watu. Yara chichitana na akatono. Wabula chumicho kacho tumanyi chamane wama lukulia. Mbwa. Nazuri zio kazi ya kukungu mkama mkato. Mbunaga wa komunikati ngila mungero. Mkama hapo yewu nyo kubango mkazo. Mkazo ni yadi njiza mnizi. Okumuita chi. Hei mbwa. Ne yengo mkazi. Aino kukulia. Chabama wanga wetuliki. Mwetu chi. Kubange chifude. Mujisa hii tuwaso moru njiri. Kesi eki soro kutafa ngacho kama mjisa hii. Yovendi yofude yoka. Ngo mjisa hii kadiria. Mbamu gamba kadiria sule sule. Oba sege. Ajwe mbwa. Ejirie. Oba omunagwanga ajirie ngabaji abali babiri bwataba munagwanga abambwa ekitegeze mbwa omunagwanga ba Uganda bwe bali ebifuke ulide amakuru abaji ebwero polo abata yoga kuwo moyo mtu kunagamba ndikubanje kwe biyeye mbwa ulide kubanje kwe biyeye mbwa kale no munangi twali bweru wenda gano zoneza ezo kusubiza. Kati omukazi teyanyinja bunyizi yalaba na mukama wafu akozesa a prophetic language owulize ono nabira language eno nga naye agimanyi nagijjamu ekigambo batandika okwogera nga lubogera bategeragana mukama wafu n'omwononi alimu ensigo nga bategeragana era kunkoto ya mugati mwana wati sinala muntu alina kukkiriza ayogere abatumewaga sinala muntu alina kukkiriza ng'omukazi abatume lwaki tabako atuwa kuja bandi mbuzi zato mchayo poli nikyo kukiza ya kuja wa. Kukiza kuwa mkuli ya chikamu ya kuja wa. Ni wabula wate petro ya kuwabula mbuna na tu mkazo kukiza ya kuja wa sebo. Kwa hivyo tabu ya kakondi. Mchango tutuma kigeze ya rao chano kena mbama wana. Kuhuli ya muna mwafi. Oyo mkazi huli mfonishi ya ni. Ya hawa kato kukiza ya kuja wa. O kukiza ya sigo sebo. Ni chikamu ya kato na mkuba mkuma. Kesto nyako msigi ya sigo na ya kwa kini. Nene luka. Mukama kwa muli jeba nangi ya katunda sa inga kulisa kakati ya bata agamba mishabari vee wafi jeba baba tuvamu baro kubara visiwe kakati mwana wange tito aba fi wete gereze chino chigamba aba fi kubanga konoma kumiliza bana kuulida na hiya bata liba fito wajia kwa naki kuzi kakati ya bata liba wafi beba liwa
muvayo matumajito. Kumanga wali chigande chikuru. Katibi kula kumba garatia. Orabe. Muba garatia. Ama garatia sura pili katanje kumyo soko uye. Nuzome. Aurba nyuma, emiaka bijayi za huku minena. Nalini Yerusalemu. Wamune baru napa. Nenfwada netito. Siyo hivwa wani kide barua. Nalini ya ula kulikuliwa. Nemba nyuli lejiri jembu ila. Mbama wani. Na ye mchama. Ya wapati endelezewa. Mbozi ne moku gendanga. Oku gendelangu uwelele. Obanga nyena. Uroksa. Nene wangu made chito. Yaleo wamuna angi. Yaleo mjonani. Tia wali nizi wakukomo liwa. Mwede gede chito yaleo mjonani. Aba yunda ya sababu waliza kumukomona. Urokuna. Na yuru wabu Uganda wabu limba abayi ingiziwa. Mchama. Abayi ingira mchama kukete debe yafi. Jituli na mkristo. Yesu. Okutute kamu mbutu. Abo sisu waba gondi lako sawa nemu. Okufugi wabu. Ama zima genjini. Ganyelenga jemui. Uli ilo urokuna. Na yuru wabu Uganda wabu limba abayi ingiziwa mchama. Abayi ingira mchama kukete debe yafi. Jituli na mkristo Yesu. Okutute kamu mbutu. Abo tiswa wabu ni lakosa wanemu, okufugi wabu. Amazima genjiri ganyelenga, jemuli. Nusomelozo ukuna, nuro kuta. And that because of false brethren, unaware, who came in private. They were brought in unaware. Mm-hmm. Who came in privately to spy out our liberty, which we have in Christ Jesus, that they might bring us into bondage, to whom we gave place by subjection, no, not for an hour, that the truth of the gospel might continue. No, not for an hour, not even an hour, for the tragedy of war. They came in privately. They came in privately to spy our what? The question is to spy our what? Although some wanted it done, pretending to be fellow believers, they pretend to be fellow believers. These men slipped into our group as spies. Listen to our group as spies in order to find out about the freedom we have through our union with Christ Jesus. They wanted to make slaves of us, but in order to keep the truth of the gospel safe for you, we did not give in to them for a minute. Not even a minute. Only a game, not an hour. When I get not even a minute. An hour was so big for them. We couldn't tolerate them for an hour. So my mother was so much more chini yao
ili kwamba kwelu ili kwamba kweli ya injili ikae pamoja nanyi hata saa moja wadesawe Mungu wetu kubabaganya oja gandio what the minute ite ikubude jike Mungu wetu tetuaje ba oja kwetu saa moment kakati kwetu bazanyira ku mulira bumulira engeri engeri gye babakwatamu should you give them 2 hours or an hour bakusi hold it please bagwe omangu ako songuli kasitoma langu kulaba nga muzota muzota zeba mulinda kula oli wajja wekinja nagulaba nga wekali kato akawera we mmere yako at that stage wakatira nakali kakyali kato it can cause any harm kareke bakuli kulanda bajje kukoma okugejja je kumukoma okulabika omunene kulabika lyo kusinga omutono sayaza tulikulaba obuli dawi blind tulikuku alabye ku muzota agutirawo oba kato oba kakaluro oba kakabiika aidha n'okusena olunyata mu kyoto najjabuyiwako obusota obwo obuto obwo bulinaabutiraga kubanga kyayinza kulinda kula awuli nekyo ekigambo kye nagamba nga munnange tebutuuli ne mugamba gwe bwenankundu jja tukwate abantu wano waliwo ebisota mukama agenda ze kyate tulina kubuulira nyize nagenda mu maaso ebyatiza biki mukwate bute omusajja kaswabuli yabayita yabaita ebivubi nebiresa na mongota amanyi mu lusobi ekivuba kita kisukuma nayogera nagamba kyekyo kisukuma oba okitagise kise oba okitagise owulidde ndikumaga kijja kuluma kikulwaza emongota kise yagamba omuntu akuleetera ebigambo okutabulatabula mukama wange oba omubori mubori agenda kwonoona mwoyo gwo gwa bwereere akutwala luddawa basambulatambula mu mayumba nga bagenda bamalamu abaana ba Katonda amaanyi nagamba ekiku kikuluma mpola wano ogenda okumaliza nga olwadde mongota sleeping sickness ekisukuma kite owulidde kaakati eyo yengwala njagala okutegeeza okumanya nga owooluganda Pawulo yali amanyi okubakwata kasatuka ekkalisi yange ekkanisa bajono omukono gwa Katonda gwali wamu naye amagero agalina yagamba Balunabba no tulinye ebyombo tudeyo Yerusalemu tuddeyo e Yerusalemu ne babakuba lukeremete yabuuza ab'e Galatiya bino mwabijja wati omuntu bw'atakomolebwa tayinza kulokoka ti abantu baava ewammwe e Yerusalemu be bajja be batugamba egamba baavaawa nti Yerusalemu katugende e Yerusalemu bwe yatuka okwanjulira ab'oluganda ensonga ekkanisa nga bweyonooneka mu baamawanga ngaate abantu abajonoona bavaeno kozi ayogera ekyo n'abajonoona bali awo yagenda okuwulira nga gafuluuta Petero n'ajjula abagamba nti bannange kambabuulire ffe twala obuwanifu nze naliyoba mu nyumba ya Simoni omuwazi w'amaliba nga nsaba gye nafunira okwolesebwa enkwata gye mukwatamu abamawanga n'endowooza gye mbalowooza bwafaanana yeyali endowooza yange yeyali enkwata yange kubanga ndi Muyudaaya agamu amateeka kye gatugamba ffenna tugamanyi ekyo kye kyali kyatula mutima gwa naye ebigambo by'essuuka byaliwo ebite asiinisa ensolo zonna eza buli ngeri n'enguluwe zembizi nga nazo ziryo n'agamba kisaloolye namugamba nti nata okuva obutonze siku bwange nsira kintu kita kirongoofu nsala mpyanjidi n'alyoka ngamba nti Katonda kye yalongoosa wulira mwana gwe tokirowoozanga kuba kya muzizo gwe Katonda kye yalongoosa tokifuula nga kya muzizo Katonda kye yalongoosa tokifuula nga kya muzizo emirundi esatu tesuuka n'ebyokesuuka mmaanyi gaayo neddayo mugulu nagenda okuva ku nyumba kwe mbadde nsabira nga neewuunya okwolesebwa okuntuuka wansi ng'abasajja batumiddwa okuva eri omusajja owulidde Koloneliyo olwo yali komanda aduumira ejje ery'ekikumi aduumira abaserikale 10 ow'ekitongole owulidde munnange ne batubuulira ebintu byonna byona byonna ng'omusajja bwe yalaba malayika n'ebirala ne ngenda maama wange nali mujulirwa nga ndaba Katonda afuka ku baama wange omwoyo omutukuvu owulidde ebyobizi zaabwe teyabyogerako talina kintu nakimu kyeyanamba nga bwe bafaanana bannange Katonda kyeyamala kubaapugulediga kubatuusa ku lebo yaffe nabaabayise mu mateeka balioka batuka okufuna ekirabo eky'omwoyo omutukuvu ffe twayita mu mateeka ne gatubonyaabonya ne gagira ki tyoke tuka okuweebwa bo awatali kumala kuyita mu prosesi y'amateeka baweereddwa kye tuweereddwa
kubanga mkama ya renkanya kanya vo sena vona hatu renkanya kanya banandi kachate vye ngini numumisha rudao mwurwe gasirika uuruganda ya gano vienda maso no kuhuli ya gamba tumarakuda Yerusalemi kakwa kwe utapa kuhundi la utapa kuhundi the king name nego kugaba kugano chwago njiri eshuti vila ugo solupa nima soke tukende korosa tukende korosa tukende igini tukende kurete eno chingia chilia manya mchive garatia chingia kula korosa yu mwakazari mbola yu mwini mungu wago kwa hali kurongora pa urobu wako zomu ni mungu wago chikende chilia uri wako zomu ni mungu wago ya wapama u uri wako zomu ni mungu wago ya wapama ama zimane wango ni mzingi wa chitalo nenga chumuzingi uralero ubute buge ndo kuchango mbi ya chimenye ulizi mbe nyumbe yonoji mara nga kukoti kwa batamenya choli no kukwala soko lekerao kuzimba toke na mazo na kuzimba soko tema vega uunite mumaro kurongo zesonga nefa wama uja kusingana nga ewe suvi chunulia kukeno kumaliza ndia chikenge chilite fu hawa kwa mkama ewe chitiwa umana ata niko kubango umrawe noza mana ando mana ando mana ando ubi ugenda kukura ekisera bwe kituuka akuze n'obubbi ogenda okumaliza nga ayingidde mu nyumba ne banne naga nti mumuttire ddala mumuttire ddala omutaputa ajja tutta ogenda okumaliza nga omwana wenyininyini yagamba nti bakusala obulaga bagamba nga omwana omubbi omwana atta abantu mwana yatandika okwononeka ngaokola ngaola okumaliza nga nawe akunonyeeta kale temuleka lumbe mu kanisa kasamula manga musitusa omuntu olumbe not even a minute ugande ya agande yipe sawa moja kwa tega kwa sasa kiyambo sawa moja wanawa tebagi za kuwa tumjimuwa ono ya gama ja anawa was even too much ukuli tolerate them for an hour for us we never tolerate them such people for even a minute tetuwa kwa the minute ule kutitia not even a moment of time takuwa tena chigera wamanye moment ni muta wa meka ayizo kumanga baba kwata na vyo olicha kutaga na nafu batu sanga wali bese kutefu ulijo kwa mba na nafu batu sanga haba atuwe waganya mba jaba atuwe waganya uli demu nani kari no mtegerenga tifumbe langa mkanisa chechivina chaba ntuwaba yiti wanti bakkerezo baba alokoka wakati mubo mlimu abatalibe be wafe abayingira okuketa obukesi eddembe ly'abaana ba Katonda oyinza okulaba ng'omuntu bakukita kaka kiwalingano oba tuli kibiina kimu lwaki ate mulimu akabondo ne mulinnya emmotoka mwe ne mugenda egindi ne mugamba ne mmaliza nti linnya tukwetaaga ekya tugende linnya oni agati abaana enkoye tukwetaaga nawe linnya kozi lwamala olukungaana wano nga ate balinnya bagenda baba n'olukungaana olulala uli kubanga tutambudde bubi lwaki temuyimiza mu musana mutuneye bulinnya mugati manafu ag'oluganda ensonga eno neno tokaka kukuta bukakusi omulimu gwabe kukiyiwa bwamala okukiyiwa nga batambula nga bagenda abo nabo twabamanya ne banaakola batya tujja kuseka nabo ekyo tugenda kusatimu nabo katonda mulundi gumu ng'asisinkana sezaani tomuma miti yamusinkana bigambo byayo nkera kudingana munsi n'enzunga nenda gumuntu ata akyalina omulimu yali muyizi n'ebyuma yabireka eri muguru alya fena sente zigula bbaani yagwanga era kuzunga ndaga kuomuni ndaga kiru namugamba nti ozunga olimbani tova kuzunga ova kuketa omulimu gwo kuketa dembe lyabatukuvu ova kuketa omwana wange kwa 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 kwa
namugamba kiki kyotegeeza ndi Katonda nkebera mitima ng'olowooza ayimiridde ngawo lwa bintu tamanyi na bbanga Yobu yarokokera oba yarokoka ali atya takimanyi kubanga abamutu arokoka tituyina bbanga omuntu bw'asimira n'obuntu buno alowooza mutu arokoka bwetu abantu abafumbako n'emmere ofumba muwogo wakatogo omufumbiza mpapula z'amawulire tolina nzadde gula manda n'ofumbiza mpapula z'amawulire otekamu soko zizinga n'ozizinga n'okolawo empapula zo nga 20 ng'omaze okuzinga n'olyoka okoleza luli luba luzikira n'oyungako lwa esakulya n'etokota mu ngeri ey'ekitabu eringanga enakani gulole obukadde obutokota kwa ido lige entamu bwetyo bwe yatokotanga se kubanga bwegumuukale kujogera amaani atotakikabiro papula nebugwawonya emere neyogeja tutaddemu muno temuli munakankala manyika naali ali luto lwa mwesigwa ali abeera omulamu uli kalijuzi ntegerera satani kubanga amanda gatuwezeko naye erabira nti ebipapula ebitabo byekinaano bingi nyo tolaba binasoma kwekikyesi byonna biri awo tusobola okukola enkuza ebipapula wano tobisi uli ebyo nga yeerabidde ebipapula zirimuwange zibino zimala muno nogazitajjenga lwaki tajja owulidde munnani kale nogakano kyankuwamuteekako olukomerangu obugaga bungi atayo naye omanyi yalokoka afaanana atya mukama yagamba gwe kyoyogera tokimanyi satani yayongera kuba mpaka nga abimanyi kyava amugamba nti bibyo bitwale bimugyeko kati ono oba otutejo tute kapito yabikola we nze nabyo muwanze kapito bigyewo bitwale negulwoka gufuluka emisinde nagenda agamba emizimu gye naga nti tufunyeyo akalimu mwangwe waliwo kadiiro akafunisewo waliwo kadiiro kubanga yokukola obubi ogugwe mulimu gwe waliwo kadiiro mwangu wene bali okazaja emizimu egyagwa kundogoyi egyagwa kungamira egyagwa kunte egyatta abaana egyatta abaddu omusege naye niyewuunya ebintu ebizibu ebibanga okumugwako mu ddakiika emu ekyo tekyakolwa muzimu gumusobo sebu yagenda n'aleeta ligioni namba guli gutugono guno gukola kino gu naddawa ne basinkana ne mukama kubanga ensonyi zamukwata satani okuddayo okutwala bipoti yawulyanga asodde era yali yeesonyiyeyo ogo nga amwesonyiyeba ebintu byonna bitutte naye omusajja asigadde naye mukama baatambula amugamba kiri kityerudde kyewagamba wakikola nti nakikola naye nateesalo kwegamba singa wemanyi era nakyo nayogera nakyabusisoba naliko ki omuntu asobola okuwaayo byonna byali nabyo kulwobulamu bwe naye omuntu kyatasobola okuwaayo bwe bulamu bwe olusi oyinza mukwata ku bulamu bwe n'atalaajana kimu kyokka nzikiriza eddiba olw'eddiba mukwate ku ddiba mukwagula mpulize namugamba kimu kyokka kukoma ku mubiri gwe kikumalimu mulekera obulamu naaloga dayirwa nagatwa nediro yokubiri etose negugendera negusuwala nkoleyo owulidde muna kale no kakati okuva ku nnaku tujagala tutegeere wabeerawo abali ku lulwo nebaayo n'abatali ku kimu ku lulwo ate bangi abatali ku lulwo abayinza okweraga ennyo nga abali ku lulwo naye nga batali ku lulwo kubanga omuntu eyalabika okubeera ow'omuwendo ennyo mu batume yali yudesika yote mukama waffe gwe yakwata n'amuwa n'ensawo ye ne bamuwa n'ekifo ekyobuwanika temumanyi nti omuwanika abeera mwesigwa weba kubeera obuwanika kitegeeza nti oyo mwesigwa oyo muwanika waabwe nti ye yabakwatira ensawo omanya nti mwesigwa naye amazima gennyini kyewuunyisa ngaoyo yennyini yamulabe mukama alwe ekitiibwa kaakati owooluganda pawulo awandikira mwana we Tito olunyini tugenda okusoma ekitusomeza eno yonna kiba tekintu kimu mutegeere lwaki agamba nti gamba abaffe kubanga waliwo abali mu ffe naye nga siki nga si baffe era ekiseera bwe kituuka
batuvaamu ne balabisibwa nga bitesuka lyotiwe okiseera bwe kyatuka nayawukana ku kabiina k'abatumi n'agenda eri abafalisaayo abatumi bali mu lusuga esumaani basaba ne mukama waabwe ate munnaku yuda isikalyoti gwe wandiba dolowooza nti mutumi laba te yajja nga yakulembera ekibiina kyabake kyabafalisaayo n'abakazi abajja okukwata mukama waabwe kale omulabi w'omuntu anaabanga wa mu nyumba omusajja agamba omwana we kito tutunula nyo wakati mu kibiina kubanga abayite bangi naye abalonde mbaki batono naye obubaka buno obuwe abaffe kakati nga twabeeranga mu nkuŋŋaana omusajja ayimiranga ngaayigiriza ekigambo ng'agamba ti ŋŋamba ggwe so sigamba mmwe uya ekigambo ekyo ŋŋamba ggwe so sigamba mmwe ekigambo bwe kijja kigamba ggwe lema kugamba nti ekigambo kitugambye gamba ekigambo kiŋŋambye nze basi bannabbi bona babamalawo nze nzekka nzenkoze nti nze nsigaddewo eriya yeemanya yekka katwalamuga nedda baaba toli wekka waliwo obbaddi yeeruda waliwo erisa nomutani wa safari owulidi ola ne mubusuuli eyo nna omuntu kaza ye njaali asobola okussa ekimu nga gwe neryeko tolowooza nga nti naye muweereza w'abatemu bali genda bafukako amafuta bajja kukola emulimu mukama ye yamulaga leka mukama yanaakulaganga baganda ekigambo kyatugamba edda nti muganda weeniri omutuufu wakubikkulirwa bubikkulirwa muganda we wakubikkulirwa bubikkulirwa katonda yajja okubikkulirwa muganda we naye bano boolaba n'amaaso booti wandibuuka n'empiri ng'ogita ow'oluganda omusajja nayigiriza n'agamba nti kubanga njagala okubategeeza abantu bajja eri mukama waffe nga ba mirundi esatu wali wajja ng'alina kyeyeetaaga ku mukama waffe nga bali abajjanga baagala emigaa nti bwamala okubifuna atambula n'akola ki n'agenda n'omulala y'omu kuba naabajja okulya emigaati ne batagisangawo era nabo olw'okuba tebagifuna baatambula ne bakola ki ne bagenda nti n'agamba nti omulala y'ono ow'okusatu ono ajja nga yajja ye mukama waffe nga yajja kulokola bulamu bwe oyo oba embeera efaananya ety oba bifaanana bitya oyo tavaawo akola ki asigalawo naye tika ebunobuno byamasiya ow'okuna y'ono yeyajja okuketta eddembe ly'abaana ba katonda era tagenda kugenda okugjako ng'amaze okuteeka omwana wa katonda ku musalaba nga yudaisikalyoti bwe yakola ki bwe yakola oyo bwe yagamba nti yalokoka nga satani amukutte ettaayi bwati amukutte ekirenge ky'olugoye n'amugamba nti genda mubo naye bwajja gyemulibwe muti mulaba aleese olubuto nga lwe lusoose n'ebirala naye ngemabega ali ku muguwa aliko komanda eyamukwata ati bwamala okukola omulimu ng'amusika ng'amuzaayo mu nkambi ye era yudaisikalyoti teyafa n'akatono era teyalumwako wadde musijja wabula bwe yamala okukomera omwana wa katonda ku ki ku musalaba neryoka lye nalyo likola ki lyetuga naye ng'afudde omulimu agukoze ki ng'agumaze kakati omuntu otagenda kuva mumwe paka lwalimala okuyiwa ekibiina ky'abatukuvu ekyo mwabalaba bwe bajja wano baaleka ekintu bakiye bwe baamala okiyiwa ne balyoka bakola ki ne bagenda tebayinza kugenda okujja bwe bamaze okukola omulimu satani gwe yakola ki gwe yabatuma naye nga wano balabika nga baluganda wawe so nga nejja ab'oluganda ab'obulimba agenda ti mwattuno abo ab'oluganda ab'obulimba abajja ne batukola ki ne batwewaganyamu naye naffe baatusanga tulaba olabe waayogera mwekuma emisege egijja nga gyambadde amaliba g'endiga naye nga munda giri emisege egikola ki egisikula bonna bajja nga bambadde ebbiba ery'obulokozi mukama ffe yeebazibwe nnyabo amiina munafu weebazibwe nnyo naye nkisabo nga baseka kungulu omusanga eriiso limunyusa ti nga liringa omuliro mukama we bwekitiibwa kale mwekuume mwekuume abasajja ab'oluganda ekya mukama ayinza okutwongerako abantu amazima genyini gwe walaba ku kanisa enankondoga bwe yali yakala naye oyinza okusuubira nti ben ayinza okuvaamu ekyo oyinza okusuubira abantu abo mazima genyini bwe twali ebukinga walaba baginaffe bannalugo baani nga bawera nkolokooto naye amazima genyini nyini oyinza okuwulira kakano tibaddeyo mu ddiini ya nazareni yenyini mwe baali bavudde oyinza okulowooza ekyo bana ensoni zinkwata okukeera enkya n'enzirayo mu baprotestant bwekiba bwe kiso nyingirira kibuye naye ate siyinza kuyingirira buprotestant embuyingirire namulandawo afadhali embuyingirire namirembe
na yu mungu kwa mnazare ya vamu wali ya nagenda uwe njini ya u my goodness kasi ya suku bako la basha basuka kwenye nya kimutusonyi wabishe ya mwe bako la basha kwa mtubaina asonyi eno vana na kufanya munganda katudeyo kuchi kuchito barua ya Tito kufunza kufunze barua ya Tito kisura sato kumiri wa kuminamia era abafe laigo kusanga kumoyo kubiko mebiru mbi mbigambi yeri etajibwa bale mengu kutabala kutabala bibala kumiri ya kuma bale mengu kutabala Nela ni mengo kutabala bibala. Soye. Ela hapa kwe, baigengo kusomuo yo kuchi? Kule vilonji. Ela hapa kwe, baigengo kusanga ko, omoyo kubiko kwe vilonji. Mofikambe vietagi wa, bali mengo kutabala bibala. Bali mengo kubela ungaba tabala. Bali mengo kubuwe vichi, vibala. Ekintu ekitabala oba ekitabaze kitegeeza tekyateeka kuti bibala tegeeza abaffe bayigenga okusangako omwoyo ku bikolwa ebirungi kale ne bananga abasajja ab'oluganda ndowooza mulaba ekigambo kyekitandikidde kyokugoyaba ndowooza mukama kyavudaale ekyokubuulira okwo mu nkuŋŋaana bananga mweyisanga bwe muti obumba omutandika olukuŋŋaana mulina okukola bwe muti mweyise bwe muti mugira bwe muti ng'ekigambo kyetubuulirira tuloke tulimungu okubeera akatabala uli Pawulo agamba Tito akole kino kyembadde nkola mu linnya lya Mukama yigiriza baganda bo kibasaanika okukola enkuŋŋaana bwe zibangawo bakole nga bwe bati uli balimungu okubeera ngaawo nga tebaliko kibala amakulu balimungu okubeera ngaawo nga bakibiddwa mu butamanya gato mkutia mkama magezi mweka chokera chokosi nga nga vivana baka chonda nga sivajina magezi nga chonda vati kwa kubana go ya mkama atimuna somo vinyiri tuli mungeri laki ya mkama atabafi ya chukore kubafi urinyiri uno uli mungeri sura esura mwendo olunyirwa musanvu olunyirwa musanvu n'olwo munaana n'olwo mwenda tugenda kusoma satu Mwuseo mwengere sura mwenda. Kwa loko otegele lwaki ya gama nti era wafi. Na gamba mwena nge Tito. Kino shengagaro otegeza wafi. Aba site chumu na wafi. Aba site chumu na mkama wafi. Aba likuru wafi. Aba likuru wakatunda wafi. Baganda wafi. Dala. Aba ronde. Sosa aba ite. Sosa aba uganda aba ulimba. Aba ingina nebatuwe waganyamu. Abo ne bono bagamba okukola obulungi ne bono bayigiza ebikola obulungi ne bono baguulirira otya teganyiza kutoola n'akatono kubanga ekyo si kye kyabwe ekyabwe tukola bubi kaakati katusome ye muli esula mwena atandikide kunyoola omusaala ananye omukudaazi yesu aza n'oyo abuulirira omubi yesu ogezaako ebbala twabuuliriranga mukudaazi alemeka okukukyawa bulira ngu w'amagezi anaakwagalanga yigiriza ngu w'amagezi aneeyongeranga okuba n'amagezi yigiriza ngu omutuukirivu anaayongeranga okukuyita musomesa owulire Yes, you.
get wiser. Teach a just man and he will increase in learning. Kakati, soko imireka wakato. So, proverb, tusomere. Now. If you correct a conceited man, a conceited man, you will only be insulted. Whoever. If you reprimand an evil man, you will only get hurt. Never correct a conceited man. He will hate you for it. But if you correct a wise man, he will respect you. Anything you say to a wise man will make him wiser. Whatever you tell a righteous man, he will add to his knowledge. Kakati abadde ayogera ku bantu babiri. Owulidde. Oba ayogedde ku mukudaazi n'ayogera ne ku muti ne ku muna oba ku munanfuusi kandabe ayogeddeko. Omukudaazi, yes, ayogedde ku mukudaazi. Yakozesa ekigambo kimu. Omukudaazi. Omukudaazi ye muntu omunyoomi. Omuntu gw'oyinza okugamba n'olowooza nti alinanga atutte ky'ogambye naye nga tokitutti. Omukenesi yekutunuulira butunuuliza naye ati akwogera kyetaani. Owulire. Kakati yakozesa ekigambo ky'omukudaazi mukudaazi. Naye ono aba awuddemu. Omukudaazi yesikona. Kyokka ate alina omulala gw'ayogeddeko aweera. Muli oluzungu ayogeddeko ati kwani omulala. Ng'oggyeko omutuukire. Soma olunyiri olw'omusanvu olabe. Oyo mukudaazi. And he that rebukes a wicked man. So koma, ayogede kusikona oyo mkudazi. Na ayogede ku wicked man, omubi. Uli, ono ya kwezi sachi mucho kaya kwezi za mkudazi, mkudazi. Na inga wabana wa Uganda bali babili. Omu ya mubi, ya mwana wa mubi. Uli di, omulala, mkudazi. Uli di, mvuzi. E chitufu newa jimanya siti alkola. To mvuli lezo, ya anonya jechiri mnitresize. Owulide, oyo kubaita sikona, omusekerezi, haa oyo sikona mkudazi, kubango omusekerezi, omisa sikofa, ojia kumisi ngane hili, owulide. Kolo mboka, baina hili kama Uganda bangi, ya sikofa, ya mboka, ya sikona, ya wicked, aweba shobali, kakati agamba, nti omuntu alina amagezi okuyigiriza, abantu abakwe mu kiti ekyo, toyo nonanga biseera byo. You are wasting time. Katabe langa ali wicked muveko. Wabange is a scorner, a mocker, a scoffer. Muveko, don't waste your time with such people. Aba magezi kwa makoli hile, bayo naoneka magezi, abo bafa, tebali imu katima kari, akamera, tekari imu, kawukumi ya kari ya. Oteka keti timu sacho, you are wasting time. Don't waste the fertilizers, please. Huyu chaina cha kibala cha agenda kubala. Na alioka atuvuli la betu ino kuhigiliza. Bebaliwa. Soma mjoli zungu wa mbenye suturale. Mbogu njiriri. Mbogu mnaana. Reprove not a scholar, lest he hate you. Oyo mbuli la kuchawa mchaji. Rebuke a wise man and he will love you. Sobo kuma. Ameza wage njini rebuke a wise man. Owe. Will love you. Nenya omuntu wa magezi. Nenya omuntu wa ina magezi. Olige ndo kumula ba nyeja kureze dene chila muna gama zi muna kare wanyamba. Wanyamba muna ge wandaza. Kubanga wandaza mazi mage nini nini. Na wangu wade muna wangamu wali ya. Na yeka kati ya vivara vili na ungefunyi. Omuntu wa magezi. Katonda guya uo kutegera. Pamakuru omuntu wa ino kutegera kwa gama. Buli zangu omuntu alina okutegeera. Takuchawe nga nakatono. Anakwagalanga. Anakwagalanga bwagazi. Era alikufuula omusajja omuli w'amagezi ge. Ekintu kyonna bwe kimulemanga ajja. Nze ngenda neewuunya omwana sempijja wa. Bw'abadde n'emitawana nga alina obuzibu mu maka ge emitawana. Nga ajja eno n'amuyisa maama we. Gamugamba munange ninsobedde. Keeyo munange tetuli bulungi. Biri bwe biti nebwe bijawe biti. Kwegamba nga agenda n'agamba nti eno ensonga ya bufumbo. Naye omukazi ono kukyanga mulaba mukyenda mu musanvu. Sizino 12 mu mmeka tudde mu maka ge. Byasanze bingi. Nze mpasiza jjo nga ndakukamyere mu buuze. Sikulwa nga nze mpisa obubi omuki omukyala. Era ono olunaku lumu yamugamba nti nedda naawe ekigambo ekyo ky'okola si kituufu. Mukazi we aba akompleini nga bw'ati omutuufu. Ekyo si kya nsonga. Omukyala tebamuyisa bwe bati. Yamu
akyawako bwe yamufuula omuli w'amagezi ge his expert bwe yamusingana nga ali wano bamwambudde yakandeeta maama kankwambeze ngaleeta ekiriba ateeka muziro owuli naye yandibadde agamba nti olumbe lwekitabwe alina engezigezi olaba nange sebwe yajja nangamba nti simanyi omukazi muyisiza buyaitoole owuli bw'obuulira omuntu alimu okutegeera mwana wattu ofuna credit naye siruwala owulire sikona and ited man wetonyezaako ebbala owuli ovaayo ngaennyindo ezimbye n'ogamba tijogedde byaki batugambye okubuulira omuntu alina okutegeera oba ow'amagezi yongera tulabe omulala wagambye okubuulirira Give instruction to a wise man, and he will be yet wiser. Teach a just man, and he will increase in learning. Hili zango wa magezi, aneyongera ngo kuba na magezi. Hili zango mutukirivu, aneyongera ngo kuita. Right, yes, man. Omutukirivu. Kakati ya yogede kubantu babiri na uwa Uganda. Omutu alimu okutegeera uwa magezi. N'omutu omutukirivu. Abo babala kyekimu kubanga teri mutuukirivu mu ssiru omutuukirivu ye muntu alina amagezi ga Katonda ate oli omuntu alina okutegeera gwekita omuntu ow'amagezi owulidde kaabeere nga wa mubiri omuntu ow'amagezi takyawa kubuulirirwa kubanga amanyi nti okumubuulirira it means adding value to him yasubstitute yasajoma muntu yenna kubanga ye mukiseera agala abeere value added naye njagala okutegeeza omuntu omukudaala n'omuntu omubi omugwagwa tebeetaaga kubuulirirwa era kyova olaba nti bafiira mu bugwagwa bwabwe kubanga baakyawa okubuulirirwa bayibuli egamba nti omuntu akyawa okubuulirirwa akyawa okumanya olumanya otya nga tebaba kubuulirira weekandagga ne weefuula ow'ekitaka owulidde muna kakati bano baluganda babiri omukudaali awulidde n'omubi baluganda omutuukirivu n'omuntu alina okutegeera oba alina akatoola abo nabo baluganda owuli kaakati omutuukirivu yaliwa omutuukirivu muyite a graduated wise man omutuukirivu aba agraduati nze ye muntu ategeera ng'afunye ediguri kubanga okufuna obutuukirivu obutuukirivu bugwebwa kuveriki kuveeri katonda owulidde ediguli bagiwaayisa ebigezo kati omuntu okumuyita omutuukirivu omanya bumanya nti katonda yalongoosa amagezi ge owulidde his wisdom was purified oyo omutuukirivu one with purified understanding and knowledge oyo omutuukirivu owulidde ono ow'amagezi is an undergraduate ali mu puroguraamu ye ali mu purosesi emutwala owulidde ono mwangu wakutegeera ate olaba ne bwabeera ng'ali mu budiini ayawukana mu bannaddiini baneraganye namwe newamubade ate walabagamba lyeri yali w'amagezi ye yawukanako nabali abalala nga bakayafa balekaana bulekaanyi ba ana aga nti amusoga mufumya abantu ebwe nagamba mumpulika njogerezamu mwe mubadde nga wano n'ebyafaayo bya isirayiri bimanyi bapeka abakasituka nga beyita bannabbi abakulu twalina abasuda twalina omumisi byoyo twalina abagaliraaya bano twalina baani bona olwaba okyanga embooko nga basaasaana nga nagabina gaagamu naye nomukeereeta nemukwata omuntu nemutekamu sala nemukomera ebisumali nemumutta naye nosingana nga abagoberezi be batya balina amaanyi agengeri ngaolowooza kino gyabuntu mulema okubanga abalwana ne katonda mukiwe ebbanga oba ebintu bino bibakola bya buntu birikoma akite bikomi naye obanga byagwa katonda temulowooza nti muyinza okulwana n'omukolo gwa katonda nemusobola yali mu ddiini yaabe era nga tayagala givaamu naye yali alina amagezi n'okutegeera yalaba ekyensonga naye nga waliwo barabbi banna abalala balekaana bulekaayo muleete emboka ennene omukubi eto nsoka omupe mupe mukube kiva bulaaya udolooza kiva idumeya kiva midiani kiva muwaabu olooza kiva muwaabu eka kyekyokola omuntu oyo abantu mbatadde mumakomera namwe mubasinganya amakomera amasibe nga ate bafumire bali mu yeekaalu babuulira era ekya nogamba nti leeta embooko yaffe eri muva misiri era ekyegeera okukola omuntu oyo tuyinza kubaamu n'amagezi gategeera kale bw'oyigiriza gama lye ali yongera okukwagala kwagalire ku magezi agasobola okukola ekiki obwiro eyo ebintu ebirekaana obuleekaanyi
bakubuli dogwiki kurudene lya buganda basamba team omugezi no mtuki bali ku side yemu omubi no mkudazi bali ku side yemu omubi bano ba ruganda bale kama no nakatarageri kukono kali no uri msaje baganda kakati gwe bono bela tatanga gwonyigiriza obakubiriza okusoma oyo kubikola ebirungi oluza n'omukudaazi n'omubi nabo banakitwala nabo banasoomola okubulizikola ekirungi abo ogenda kwetonyesaako bbala abo bali mu kibiina ky'abayize naye eri abalonde yeri abagezi yeri abatuukirivu osobola okusiŋŋana owooluganda nga wadde bambi atambula ng'atagalatagala bwati naye nga waluganda ddala munafu bunafu waluganda munafu bunafu naye nga waliwo eryeraganga ery'amaanyi naye nga lyana lya mubi libabaza bubaza gwolowooza muli naye mu kusiiba wano bwe yeesobolola bwati ng'agenze mu ttooyi n'agenda erikaduuka n'amala okulya ensende nekkira abiri nayogajja n'atulaowooluganda amalako atambula n'ennaku ennya naye ng'ate engeri yakikolamu nyamulo gamugaa nti onoowooluganda asinga okusiiba olo ajja asabira omulwadde bw'aba asaba ayogera ebigambo ebindi ogakula ng'akubye empiyi tekiri muye onyooma oli baabi anoonyezaako omukama essaawa mukaaga omunyooma owooza ono amalako naye nga diri lyansenene ebbalibbali wali bakola mu kyama abayingira okuketa eddembe lyaffe gwolowooza balaga obukuusa bwabwe lwatu bakikolera muli mugenda okuzuula nga baabasensera dda era ebindi ekisinga obungi mukama yababeera kubanga abatume ba mukama waffe emyaka esatu n'ekitundu nga batulire ne mukama waffe naye nga tebategeranga nti yuda musege naye nga mukama waffe ekka yakimanyi nga bamubamuza ne mukyama ne bamugamba nti owooluganda olukuŋaana oluwulidde otya nyinga musege owulidde munnaani kale no wulira bw'agambye naye munnaani tegeeza abaffe bayigenga okusoomooyo okusangako omwoyo ku ekikolwa kirungi balimu okubeera ng'abatabala tetukatutuula wano bwe tuti ne tuyimiriza baganda baffe ne batuzimba n'otuula n'owulira obujulizi okuva mu ŋŋoono n'otuula olina akusomera olunyiriri n'otuula n'owulira ekigendererwa ekyo kiki ekigendererwa tulyoke tubeere nga tebibala owulidde gwolowooza bwe twajja bwe tufaanana bwe twajja mu lukuŋŋaana luno nga tutandika bwe tufaanana ebigudde bigudde waliwo ekigudde waliwo ekiyingidde mukama aliwo ekitegu kale nno mutegeeza ab'okuyigiriza ekyo kyekyogeza pawulo nti wulira tito nkugambye abaffe nkugambye kuki abaffe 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 obamanyi embeera yaabwe nga bafaanana abaffe tobamanyi abaffe bagondera ekigambo abaffe bali wansi wa kigambo wuli abaffe babeera mabega wa kigambo tebalina lugezigezi bw'oyogera ekyobwa katonda batya bakankanira ekigambo kya katonda waabwe gwe bw'otunula wakati mu kibiina abaffe tobamanyi waliwoko mukama waffe yatwalako yuda isikaliyoti ng'amwawudde ku banne oyo bulijjo yabeeranga mu kibiina ekyo ekisigala bw'atwalako abasatu n'asigala mu mwenda bw'ajja ku mwenda guno n'atwalako abataano n'asigala mu bana bw'ajja ku bana n'atwalako abasatu ono n'asigala nabali abava eri mu lusozi n'asigala na bano teyategana nako naye n'omulundi n'ogumu obulidde naye anaamugamba nti munange yuda isikaliyoti yuda yuda munange lisanga endiga zange abiusakawaa oyo agenda okwetuga enkya oyo agenda okwetuga enkya oyo naye omuwo obuvunaanyizibwa abali kutuukiriza ki oyo yali yaliraba ddala genda kwetugira wali obulidde munnange edda nga tuwandiika biraamu nga mpandiika ekiraamu okusange wa tumala okuwandiika ekiraamu kyange nga ndaba nga waliwo abooluganda awo benateekako nga nzira n'ooluganda omu mukadde w'ekkanisa nga naye muleeta naye musaddemu asayininge bwe mba nfudde bwe bayinza okulabirira munnange n'ezadde omuntu okugenda okutuuka mu maaso ekkala ze yatulaga omukadde
ngabantu bakufiraho nani balese ndamusota kwa kubabujja obulinde ekyo nekisagamu nenziramu nebadi esirala obulinde kale nogenda nganga mpola ekyo kyali kyeneeta kisokumala okukema nzuule abaffe abaffe tebajulukuka nga katonda wa wakola ki bwatajulukuka kubanga masiya byonereero takola ki tajulukuka abagumu ebyo n'abaana ba katonda nebyoyose tebakiwuka kubanga kitaabwe takiwuka ate bwebakiwukira ngaabeerawo esiri bwemuzuza nemuzeero nemuzeeri era ogenda okumusingana ngaayimirize kukigana tulina akasajja ak'oluganda kakaperako kagenda nekakusobera n'olowooleza ganti ebintu kabibwako naye bwekafuna omukira kakwata ku mukono n'akaleeta mu lukungaana se bwogenda okulaba ng'okolebwako mulafu nga kalamu buli bwe butyo ng'obunaku obuzungu obuzunzi bwe buti naye sekalina mutawaana na kanisa owulidde munaani kale nno nammwe njagala mutemenga nnyo mwetegereze aba bajjenga okusangako omwoyo gubikola ebirungi oba ow'okubuulirira sebasenoga buulirira abafu kubanga omuntu wewaffe ne bwoli mutuuza n'omubuli alowa ne bwomunenyanga ewaffe aliyongera ku kwagala bw'anaaba nga yewuli ow'amagezi bw'onoomubuulira munanga ekintu kyo lwekirikola aneeyongera ng'okkuyita bw'omubeere kubanga munange gwotera okumumulisiza ekkubo n'atambula bulungi naye omukuda azika oli muganda ekintu agenda kumaliriza nga akukyayi akukyawa obukyayi owulidde omwana w'omubi ayinza n'okugolokokerako lwakugezaako okumugamba mbwe simanyi omubuuli mukazi wattu oli waliwo omwana we geyagezaako okubuulira naga nti mwana wange nganno nga bwofunye akasente mwana wange tokonoona kubanga mwana wange oli munaku ebintu byonna ebyakitabo baabira baabimalawo kyetuba tukola tukwata akasente kano mwana wange wali wali eporoti bakitunda emiliyoni satu buno bunoze n'obukadde bubiri kasasule ku poloti eri mwana wange njaga lubeere n'akayumba nange manye nti omwana wange otudde wani tagamba tamanyirako kati amaze okundaba n'esente zange onofuusa omwana yazinkoledde yanjiza nti yamukyawa obukira teyali amubuulira tekyali mumakulu yamukyawa obukira mukama gwekitiira omwana wa katonda kankubuulire oyo omwana nyina ne bwakwata omuga akaabajja gyalira agamba ti mami amusooli tayawukana bwawukanyina ki nayide mami amusooli abaana ba katonda bwe batyo mukama waffe ne bwakukangavula ate weyongera bweyongezi kujja ki gyali petero baamuyitako satani yayongera kutwana bucwanyi mukwagala mukama waffe yayongeramu sipiidi yayongera kwongeramu bwongeza engeri gyamwagala agambe tebamugenda mugenze naga ntiye mukama wange tunagendera ani anywa obulamu obutagwa tesirina gye ngenda beyongera kusembera busembeza eri mukama katonda wange waliwo owooluganda gwe nali manyi obulungi nga gy omusajja ne bwayimirira n'akangavula ekisibo ne bwakwatta omuntu n'amuvulunga ata omuntu oyo yenyini yeyongera kuwagala obuli eyamunenye obwekaliddeawo n'amurejusinga ati ono yeyongera kumwagala katonda ngaamu omwoyo gw'obusumba omusumba endiga zimwagala ne bwakwata kibooko n'akubamu eru era tedduka mu kizibu era ogenda okulaba olwegulo bwe zituuka ngeri muzina waazo nga zidduka ziragaka naye omusege bwe gukanga endiga emala n'ekoma bwe bagikangidde egamba osikyatawo okuyita ensolo yali endiira owuli kale nakyova olaba nti omuntu ow'amagezi oba omuntu omutuukire ne bwoli munenya alimalizanga n'okwebaza kwebaziza kubanga omuyambi kwate akusasudde sente meka ebigambo byona okubulyako akusasudde sente meka naye omwana w'omubi ali kukyawa n'akuteekako n'empalana omuleetako olugezigezi olaba ekintu ekyo kale mwetegereza abantu olaba omuntu ng'alina kyatayagala mubaana olabantu bano betubeera nabo betukugana nabo olimu omuntu ng'alina kyatayagala oli ayinza okubeera nga kyagala kumugamba ebyo mbu tewaliwo kino tewaliwo kino eri omuntu nga ne bwomugamba nti munange jangu twase ku lukulu osobole okufumba olwolukunga tayagala kukimugamba
kita jauh di sana. Boleh mereka boleh mukungan. Kumpulan itu gezi-gezi kujo guru dari mana warga tu. Siapa yang kita? Kumpulan kuasa. Kalau macam ini kalau boleh zaman aku korang tu. Ya boleh saya rasa lah sudah orang kita mula kita. Kakak tu anak baru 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 tu anak ina cakap kita. Kaji anak baru ya sehari engkau anak kita dia. Abi dalam kungan itu aku sekarang tu kuna buat. Esensi lepas kita bangga urugan aje. Sukari, tamara urugan aje kau demo mlimu. Tapi itu doktor kaki. Kasi. Wagula ya fumana gena muhoteli wali. Na anywa chai na hata sura wakili ya nyingi ya inga taso dewa tatu dewa dechikumi hata na kukwana wano na mubuji wa mwaso wazo kuteka msukazi na abu nywa omubi omuita wafu zambia mubi hile mkulari hile mbibi tuwa inacho omuganda mumuwe debe ya mulemo kumanyira abantu kweka somu kumutu yangu msukazi kanyangataji ya mwleke Oya ni utayagala kuvuga ku gari mureke. Mu Rwanda gari ya twandigenze twetya kumuzurukuma mureke. Kwaga manga mu Rwanda a tiketa bisakudira gari yo nojuwa mu Rwanda bagivuga. Kubanga kimana nyi bagenda kikwata. Weke nyine na nyine gari. Gogo tubatugenda naki? Nawe. Kubanga uno manya gari yo yetika muzito kicici cyagara kutika. Cyoka tayagara genda. Ati tayagara kwazika gari. Ati mera yagara kugiza. Mujya kubareba mu nkungana se kutubwirwe mu nkuru mu feko ajya kugucyahira were umuteka ko rugezigeze tuwa Rwanda wa Rwanda ari gami tuwa Rwanda cyandi bo wa Rwanda ninga wabirimba cyandi bo mukwa babatu waganyamo nga yajya kuketa umalire ibisera bi cyandi bamukudaza cyandi bamubi tumura wono nyo wa magezi ugende no uyu tumura wono nyo mutukire ogene no uyu eriyo no muntu wese ubusukyaro cyaro go inzo kugama tibana ubuje kundi je tugende nawe se tujye kure tureko kunku najya tubade wano ngari wo tubade n'inkungane wano ngari wo abantu batubade na babana ngabo baze tujye abana nge sina muri polisi nego isho uri kumita na kwasi za mukuki kubiku nego ijwe u Rwanda tajya kugiko cyo twa musajja ngaze tujye umusajja wa magezi ubushingo ukubanagana no mukudaza Tula wechigambecho. Umana unakufuma tozi nikila kubi. Nyingu umana huku charo. Uwa yambo viyambi kuota kuzanga. Kata inza na kuchisa mkama. Nyingu kwa zara kufuma. Matajera hapa. Mumanyenga abafi. Senoga alikuwa fi. Kari. Mumuli babu nyote mulina kanto kona. Nyeze nyizo kube simu. Ningamba umwana apaka za chikumi chikumi. Ya munga matini, nechu zigu chino muna angi. Munga tuwa luwe baganda bangabafu na ukati. Nga sinza munga amba jitu. Elati jinyega ku. Ho ya gala kuchawi. Mufiku. Munga maroji tiyo. Kaino, ya mchisera chino. Echigambe chono. Chisomedua. Chiveromu sinjigwe vigambo visosi vituwa ditu. Mkungana za mwisa uwe mti panongokora vuti uwea wila mkungana ili ajie mkungana ama wasinga nga mwema zoro wa mwe ne mwaka mwuru kutega teke mmemeza mwe mwaka mwuru mwuri uruma wa Uganda vona ne mwaka makatenda wa mwe bidi uwe bidi ewe na mwela vijestandi kiti ewe wabi gamba wa fi uli ewe bigambe bigambe wabe wa fi na yaba talibe wa fi temba gamba nga bigambe vyo nakato ebigambe gwabe waffe kale na abaffe bayigenga okusongola omusajja bwe yawandikira Tito n'amugamba wetegereze nnyo todiranga mwana wa Katonda enaga otegeranga mwana wa Katonda n'omukisa ekirungi mubulire ekirungi ajja kutandika okubala ebibala enkyayo muweereza muno y'anaakubeera owulire naye ate bw'oto muyamba ojja kubeerawo nga weekalubiriza bweka nga guweetise bwekka omugugu ng'oli tasobola kuyamba lwabu tamanya kali bakubiri obagame to kukola obuluji ekyo chafe awala yawandi katero kola obuluji no kukanya temwera bilanga awala nawandi katubana ngitemuri kanga yokukola bulunji kubanga sikatonda si atali mutukire okwera bide milimo emiruji ya makoleje ya makola
kalelewe nuko hulido konanga kujeri yaba kisa kujeri yaba kisa mkama mbiti kakati na muulide wabango kuhuli iluwa kwa mazima genyini nini kujeri wa mtu mtuku uwa mtu mtuku kilipero mtu wa magezi mbwonete kamu orunkuru newete kamu mbera yoko isango mkudazi yoko isango mwana wa mubi teli mtu na maja kugamba kitu teli mtu na maja kuhuli kubange bage zako kukua makonye wewe geza kukugamba ngosungwa wewe kugamba wachawa wewe ogena kize tebanja gara wewe kishifuwa munga matu mga wakua gabi yu mwosani ukangamba nyoteka wakurungulu zafuna independence yu mwja waka debu la sebaku tumako ugeni kula wakurusa nyomu liza liza kumutuka katibi kono la wakurusa mwana liza debu la walisa teli ya kugamba kwa mugamba ganiga kwa mutuma kuchawa nga wakuleka nga gulago rooza ya mwana wafunachi independence nenga chibaba wata kugamba ulidi kudazi chibaba wata kugamba ulimubi mwana wa mubi anyama lezi zera kuku uliya gina gati atuna nyira choro zalibela nafena kuzona tia mweleke kakiru kulaba ukusa kakasafa tuko mazoka kutoguru ya chade mwaka gatu kwa watambu dempola mpulo genzo kula kumikwane ujeje charo ee mwana wansi genzo kula kumibani ee ee jaita mlawa kulekela dara paka ya mizumu jeso wa mangajiju ula paka ha umuzumu ni kukuma mkazi wa umu uwe chukona mtu ya nata
bakugamba uri mukudazi uri mu bibakorwa kera za misera kino bose ashaka kugira ikabo ndo maso uri n'icyo n'iki nabo wakati wa free bakusaba bakutendereza nasinzira aho ikongera kekirana mukama abo mukisaba uruganda mukama abere na Amen.